program amange kanisa ne Bishop David Kiganda okuva mu Christianity Focus Center Mengo Kisenyi ogenda kusimulurwa mu mwoyo ne mubiri berako wano ku UBC woka Ibanda, Rakai, Sembabule, Liantonde, Masaka, Mubende. Kingdom FM is Sani Kidezi Nayo. Teka ya services zaffe mu Christianity Focus Center Mengo Kisenyi buli lwa Sunday okuva ku ssaawa 12 paka ku 45 ez'okumakya tuba n'okuyigirizibwa Bayibuli oba kiyite Bible classes ate okuva ku ssaawa 2 paka ku 4 ez'okumakya tubeera ne morning service eyo nga ya Luzungu na Luganda ate okuva ku 4 paka ssaawa 8 ez'olweggulo tuba ne main service eyo nga ya Luganda lwokka ate okuva ku ssaawa 11 paka ssaawa 1 ez'akawungeezi tuba ne deliverance service eyo nga yakusabirwa n'okusibwako emikono. Mukama akweweredde okukusisinkana bw'onojja n'okuŋŋaanirako omunaffe mu Christianity Focus Center Mengo Kisenyi. Mukama yebazibwe nnyo amanya mu Dinkoni Jimmy Mwesigwa nzise okwebaza Mukama olw'ekisa kye kubanga amazima Katonda wa kisa. Mu mwezi gwe 10 ennaku z'omwezi 26 bangoba mu nnyumba oluvannyuma lw'okuba nga nali nakwata ssente zange oba obusente bwe nali nawo nembaka abantu b'embuwola amazima ne balemererwa okusasula bwe batyo ssente ne zifa bwe zityo kegamba ne binsobako nensigala nga siina wadde 10 era nembeera mu mbeera bwetyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bwe bangoba mu nnyumba mukyala wange n'abaana bange ne babaako walaga mukyale wa mama waabwe naye ennaku z'omwezi nga 3 Desemba Mukama n'ambulessinga y'akasente n'engenda n'empangisa ennyumba. Naye wenjogerera mu kaseera kano Mukama yampadde ennyumba eyange mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama yebazibwe. Yampadde ennyumba neewuunya Katonda
atampa ssente emitwalo 10 ze nali mpangisa eri ennyumba gye bangobamu. Neewuunya Katonda ayampadde ennyumba etali mu bukadde 10, etali mu bukadde 2, etali mu bukadde 4. Neewuunya Katonda oyo akola bikulu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Eriko garagi, kitegeeza kati ngenda kaayamu. Katonda ampadde ennyumba n'emmotoka agimpe kuba garagi baagiteekako kubeera mu mmotoka. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. N'olwekyo ekitiibwa n'ettendo byonna mbiriza Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amannya gange mpitibwa Moses nga nsabira Kisugu. Njagala kwebaza Mukama ku program akutwala ekiro. Naye nina jjajja wange nga mulwadde. Nga kyokka obulwadde obumuluma bwo tetubumanyi. Ne tugenda e Mulago ne bagamba ayina ekizimba mu lubuto. Ne bamutwala mu sikaani ne bagamba ekizimba ky'alina mu lubuto tekisobola mulumisa, tekisobola muleetera bulumi obwo bw'alina. Ne batutwala mu bakebera emigongo. Neera ne kwegamba bibagezangako byonna nga bagamba nti obulwadde obumuluma tetubulaba. Naye mu kuyita mu kwakutwala ekiro era neebaza nnyo abasumba bakola ku kwakutwala ekiro. Amina. Bamuyitanga Akot Angelina. Kati ku ssaawa eno wenjogerera yawonera ddala era yaddayo ne mu kyalo n'emirimu gy'akolanga bulijjo. Mukama bampeera omukisa. City Lunch Fellowship Nakasero. Abantu bawona bafuna emirimu, abatalina ssuubi bafuna essuubi, abantu balokoka. Weeyune City Lunch Fellowship Nakasero okuva ku lunaku lwa wiiki okutuusa ku lw'omukaaga. Ababuulizi nga bakulembeddwamu Bishop David Kiganda n'abakazi n'abasajja ba Katonda bangi ab'okubuulira ekigambo ku ssaawa 6 gwennyini ogw'emisana paka essaawa 8. Akuwa omukisa ng'ojja mu City Lunch Fellowship Nakasero. Ibanda, Rakai, Sembabule, Lyantonde, Masaka, Mubende, Kingdom FM. Esanikidde zinnayo. Emitawaana gyonna gy'owulira gye tulina olwaleero givudde ku kuba nti enjiri tekyabuulirwa, enjiri yalagajjalirwa. Bassebo ne bannyabo mugolokoke tubuulire enjiri mu linnya erya Yesu. Njagala kwogera ku amaanyi agali mu kusinza Katonda. Amaanyi agasiŋŋaanibwa mu kusinza Katonda. Bikola by'Abatume 16 olw'19. Bwe twamala okulokoka ne tufuuka abaana ba Katonda, ne tufuuka abasika ewamu ne Kristo, ne tufuuka abassa ekimu ne Mukama, twaweebwa ebyokulwanyisa ebitalina alina. Kiki ekyatuweesa ebyokulwanyisa? Kankwe background. Omuntu nga tannatondebwa, Katonda yasooka kutonda bamalayika. Bamalayika Katonda be yatonda basooka bonna ne bamugondera ne bamuweereza okutuusa malayika omu gwe bayitanga Lusifa bwe yajeemera Katonda ne yeekulumbaza n'amera amalala agaaleetebwa obuweereza bwe obwali obw'okuyimba n'okutendezanga n'okusinza Mukama. Ettutumu bwe lyayitirira mu ggulu, engalo bwe zaayitirira, nga bwe kiri nti kyekikemera ekitera okukwata abayimbi bonna, engalo ezo, enduulu ezo, bangi kubo maculite yaabwe, obukulu bwabwe tebusobola kuhandolinga bungi bwa ngalo ezibakubirwa. Bwe ziyitirira obungi,
oluusi engalo ze zibasalirawo ne zibagamba engeri gye ziyitiridde obungi kirabika era naawe gy'okomye obukulu. Ekyo ekikemo tekyatandikira ku bayimbi baffe ab'olwaleero. Ekikemo ekyo kyatandikira mu ggulu ku malayika gwe baayitanga Lusifa. Engalo bwe zaamusukkako yalemerera okuhandolinga ettutumu eryali lijja gy'ali. N'alowooza nkirabika ettutumu bwe buyinza n'amaanyi g'alina nti era alabika kati we bituuse asobola n'okuwamba Katonda. Era bwe gutyo bwe gwali. Naye nno Katonda nga bw'atepankirwapankirwako n'alyoka amugobayo mu ggulu, Bayibuli ga n'amusindika n'agwa eno ku nsi. Teyakoma kusindikibwa busindikibwa. Malayika ono gwe bayita Lusifa yafiirwa n'ekifo kye n'afiirwa n'omulimu gwe ogw'obusinza, kulira okusinza n'okutendereza mu ggulu gye yabeeranga. Bw'amala okufiirwa ekifo kye eky'okusinza, Katonda obwetaavu obw'omusinza yabusigaza n'asigala ng'ayagala asinzibwe. Katonda kyeyava alowooza ku kulipulesinga malayika ono gwe bayitanga Lusifa. N'asalawo atonde nze, n'asalawo atonde ggwe, tumubeererenga ab'okumusinzanga. Mu ngeri emu oba endala, nze naawe ekyatutonza ng'oggyeko ebintu ebirala byonna bye tukola, ekyatutonza ekikulu, lwaki tuli balamu, lwaki tuli wano? Tuli wano kubanga Katonda atusuubira okumusinzanga. Era buli lw'omisinga okusinza Katonda obeera weerabidde ekyakutonza. The original purpose, ekigendwa kya Katonda ekyasookera ddala. Lwaki yakulowoozaako n'asalawo akutonde? Yakutonda omusinzenga. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mu saavisi mulimu ekitundu eky'okuweereza Katonda okuyita mu kumusinza n'okumutenda. Ate era mu saavisi mulimu akatundu aka Katonda okuweereza gye tuli. Okyagoberera? Kati ebyo bibaawo dde. Nga tukuŋŋaanye wano nga bwe walabye twazze. Ekitundu kyaffe ekisooka, olw'okubanga Abaganda bagamba nti ow'entanda entono y'asooka okusumulula, essaawa yaffe esooka, ekitundu ekisooka nga tuzzenga wano, tukimala mu kusinza n'okutendereza Katonda ayatutonda kubanga akitusuubiramu. Abantu abamu balowooza nti akadde kaffe akasooka wano mu saaviisi kaba kadde kakwononayonoona ku budde nga bwe tulinda abatannatuuka. Era abamu balowooza nti okuyimba kuno kwonna okusookawo n'okuzina n'okutendereza n'okusinza mbu bibeera ku passinga time nga tulinda abatannatuuka. Ngambira neiba akulina nti ekyo wakifuna bubi. Wakola otya? Ekyo wakifuna bubi. Kyandibanga ate kyolagajjalira kyekisingira ddala ate obukulu kyekiriwa? Ekiseera ekyokusinza n'okutendereza Katonda kubanga ekyo kyekyakutonza. Ekyo kyekyakola kitya? Kyekyakutonza. Katonda kyakusuubiramu. Katonda ekyo kyalabanga paati yo. Katonda ekyo kyalabanga ekyali kuleese. Wandizze wano ng'ekikuleese kusinza na kutendereza Katonda. Kubanga okuyita mu kusinza n'okutendereza Katonda ke katayimu naawe wookolera paati yo. Bw'ojja wano ng'okusinza n'okutendereza nga byawedde dda, Katonda akwewuunya. Alaba sempala nampala ayajjula amalala atayogerekeka nti essaawa ey'omusinza bwe toliiwo. Kubanga tulinamu kapaati, ffe ng'abantu tulinamu kapaati ak'okuweereza eri Katonda okuyita mu kusinza n'okutendereza. Paati ey'okubiri yeno gy'olaba kakati omusumba gy'akozesa Katonda ng'ayogera gye tuli okuyita mu musumba. Kati wano essaawa eno
Katonda ali mu kuweereza gye tuli. Ffe twasoose ne tuweereza gy'ali, ate naye kaakati ali mu kuweereza gye tuli. Mulaba mutya? Sooka owulire. Mulaba mutya singa gubadde mukolo nga guliko pulezidenti? Omukolo gwonna okunaabeera pulezidenti, twogere amazima. Bategekawo abanaayimba, ne bategekawo abanaazina, ne bategekawo abanaawa sipiiki ez'enjawulo. Pulezidenti ng'atudde wali byonna abiraba, tannayogera. Byonna ng'abiraba. Ne bayimba, ne bazina, ne bamusiima, ne boogera obubaka. Naye olaba otya singa obadde omu ku baminisita, ng'obadde omu ku baminisita ba pulezidenti, n'olyoka ojja mu tayimu gy'osuubira nti kati pulezidenti alabika anaatera okwogera, n'olyoka ojja ng'omusanze na ku mukolo n'ojja noga nti alabika anaatera okwogera, kati awo ndoza ne bwennyingirawo omulimu gwe bagusazaamu ku olwo, kubanga alaba malala, alaba lugezigezi, kubanga pulezidenti tasooka muntu yenna ku mukolo, abantu be balina okumusookawo. Si bwe kibeera? Gambo yaddamu empisa. Pulezidenti akola atya? Mwe mwenna abajjanga okubuulira kwatandise dda. Wangi? Omusango gwe muvunaanibwa malala. Obanga ne mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, mu bukulembeze waffe obwa wano ku nsi, bwe kityo bwe kitambula, ebya Katonda byatulemerawo okutegeera. Saavisi bwe bagamba nti etandika ssaawa 4:30, beerawo nga tennatandika. Anti owulira amina bwe ziri 3. Owulira amina bwe ziri 6. Lwaki? Kubanga eyo essaawa ey'okusinza, ey'okutendereza, ey'okwebaza. Nti ekyo nga kiwedde bulungi. Wangi? Olwo nno ne Katonda waffe ng'amaze okusanyuka, okuyita mu kusinza, okuyita mu kumutendereza, Katonda ffe ne yagolokoka n'aweereza eri abantu be. Okusinza n'okutendereza kubanga bw'okabala ennimiro nga tonnagisigamu nsigo. Okusinza n'okutendereza bye bikabala obulamu bwaffe, ne bibukabala ng'obulime, ne bibuteekateeka, ne bagenda okusigamu ensigo ey'ekigambo kya Katonda nga bagisiga ewantu ewaakabaddwa, era bw'esigibwamu ewaakabaddwa emera bulungi n'ekomyawo ebibala. Okusinza n'okutendereza kwekweseemu amaanyi mangi nnyo nti abamu ku mmwe kye mutamanyi temwetaaga na kussaako mikono okuwona endwadde zammwe singa mwetaba mu kusinza n'okutendereza. Kulimu amaanyi agasobola okuwonya endwadde ezibadde zikuluma. Okusinza n'okutendereza kulimu amaanyi agasobola okumenya ekkomera mw'obadde n'ofuluma n'otambula ne weegendera. Bayibuli eyogera ku musajja gwe bayita Yekosafaati bwe yali ng'alumbiddwa. Yekosafaati yali kabaka wa Isirayiri. Ku mulembe gwe Yekosafaati yalumbibwa. Amaje agamawanga ageetooloddewo geegatta ne gakola kye bayita alliance ne galumba obwakabaka wa Isirayiri nga bazze kubakuba, bazze okusimulawo eggwanga lye bayita Isirayiri. Yekosafaati agenda okuzuukuka ne bamuleetera amawulire nti Isirayiri erumbiddwa, yeetooloddwa. Abajaasi, amaje, abalabe bagyetoolodde ku kkono, ku ddyo, ebuvanjuba n'ebugwanjuba, ku mulundi guno gwokka. Isirayiri terina weewonera, egenda kusaanawo. Kozi ki ekyabalumbye? Olutalo lw'abalumbye nga lulimu ejje ly'amaanyi nnyo nga gyenkomeza. Kozi bo bakola batya ate kaakati? Olaba ng'olutalo lukususseeko obunene nga toluyinze, sinza Mukama. Olutalo lw'abalumbye lunene. Baabano baguddewo worship service. Bo bali mu worship service. Wali olumbiddwako? Wali obaddeko under attack? Wali ofunyeko ebikangakanga? Abamu ku mwe bibalumba muddukira mu ssabo.
mu kino kirabika kimpitiriddeko ne Mukama anansasira busasi noddukira mu ssabo. Abamu ku mmwe lwe mujjukira emmindi ze baabawa n'ogamba ne Mukama akiraba kasita ne Mukama musinza ku Sande naye nene emmindi kanjijjeeyo ngifuuwe. Emmindi ekole ki? Ona ku naiba akulinganya olukokolo mukentwe babanga ate bagamba gwe. Abantu abamu ebizibu bwe bayitirirako obunene bakola buli ekibasala mu maaso. Sapule bazambala, yirizi bazambala, bajjayo obujjo ne banyookeza naga Mukama nansonyiwa busonyi bangambye na kino kijja kukola Mukama nansonyiwa busonyi. Njogera bino nga njagala kubuuza crisis ezijja gy'oli gw'ozihandolinga otya? Oddukira wa? Olaga wa? How do you overcome your crises? Yekosafaati wuno tumulabye ye bwe yafuna crisis yaddukira mu nnyumba ya Mukama. Yaddukira wa? Abalabe nga bakulumbye olina ojjukira ekkanisa, ojjukira Yesu, ojjukira Bayibuli. Wakati nga bitabuse nga waliwo ekitabuse olinamu ku maanyi agajjukira Mukama. Wangi byokola bya Mukama. Nze mbuuza emitawaana ogihandolinga otya? Okwata otya ebijja gy'oli? Olutalo gye luliyo gendayo, ku front line gendayo, tuukayo. Ewali oyo omukazi akuwalana ku woofiisi gy'okolera totyayo, gendayo otuulaawo ku reception awo omutunule mu maaso ng'omulabako. Ebikulumba bitunuleko mu face. Yekosafaati ekye yakola bwe baatuuka wali ne bakola ebi ne bakola omulabe byatalabanga nako ne batandika okusinza. Batandika okusinza na kutendereza. Bwe ne batandika okusinza omulabe akutte ebyokulwanyisa, amafumu, engabo, embalaasi, amajambiya, emiggo, amayinja. Yekosafaati ye yatwala kwaya. Mulokole gwali wano mpulira ng'oli wakati mu crisis ng'ogezezaako ebintu ebirala byonna, ebintu byonna nga biganye, gezaako okusinza n'okutendereza Mukama. Oba sente ziganye nga balooya balemeddwa, abasawo nga balemeddwa, buli kyoyogera nga kiweddeyo, kati ebyo byonna bireke, tandika okusinza n'okutendereza Mukama, ne Katonda anaakulwanira. Abalabe baali bakyaseka. Bagenda okulya nga luwe ekibayingiramu. Okusinza n'okutendereza kuleetera omulabe okutandika okuwulira ekintu ekipya. Awulira ebbugumu nga limulumba, awulira ekimulumba. Baba bakyaseka. Yekosafaati agenda maaso n'okusinza. Ono ng'abuuza munne, lwaki ontunulira bwe? Lwaki ontunulira bwe? Nonamuza lwaki ontunulira bwe? N'amusala olweyi. Nonanga onkuba otya? Onkuba otya? Onkuba otya? Teke enguumi ne bikaaba. Onaga ni onkuba otya? Kankufumita ekiso. Namufumita ekiso mu lubuto. Bali baga nti ofumise waaki? Ofumise waaki? Ofumise waaki? Nawe katukufumite. Unaga mufumise waaki? Yoli eyo oyagala abalabe bo beekube bokka na bokka. Sinza Mukama, tendereza Mukama, bagenda kwekuba bokka. Okoyo okwerwanira, waako Katonda chance akulwanire. Abalabe bonna ne beemalawo, Bayibuli egamba nti ennyimba zaagenda okuggwa ng'Abamoni, Abamowabu, Abafirisuuti nga gyonna mirambo nga besse bokka na bokka. Bassebo ne banywa mumpulire nga mbaliriza.
sinsonga byakulumba bifaana bitya, sinsonga byenkana w'obunene, sinsonga byavaawa, sinsonga niya bitandika, abakulumba bangi kwenkanawa. Nkwegayiride mukwano, kendeeza ebigambo, obudde bw'omala mu bigambo bukendeeze. Sinza, tendereza, gulumiza Mukama, ne Katonda n'akulwanira ettalo. Pawulo ne Siira babatadde mu kkomero ery'omunda ennyo, bakomeredde ebigere byabwe mu nvuba, obulumi nga bubali bubi nnyo. Baagaana okukkiriza okuwulira obulumi. Obudde bwabwe mwe baali badde bakaabira ekiro, mwe mwena mumanyi nti obulumi buluma kiro. Bwaba bakubye emiggo emisana, emiggo giruma kiro. Bwaba bafunye akisidenti eruma kiro. Si bwe kiba ekiro. Bayibuli egambye etya, ne batendereza Katonda n'abasibe ne babawulira. Ekkomera ne lyeggula, enzigi z'ekkomera ne zimenyeka. Ani awulira agambe nti amiina? Ebirala byonna byogezezaako biganye. Sinza Mukama, tendereza Mukama, gulumiza Mukama. Emitawaana gyonna gy'owulira gye tulina olwaleero givudde ku kuba nti enjiri tekyabuulirwa, enjiri yalagajjalirwa. Bassebo ne bannyabo, mugolokoke tubuulire enjiri mu linnya erya Yesu. Eno y'enteekateeka ya saaviisi zaffe mu Christianity Focus Center Emmengo Kisenyi buli lwa Sande okuva ku ssaawa 12 paka ku 45 ez'okumakya. Tuba n'okuyigirizibwa Bayibuli oba kiyite Bible classes, ate okuva ku ssaawa 2 paka ku 4 ez'okumakya. Tubeera ne morning service eyo nga ya Luzungu na Luganda, ate okuva ku 4 paka ssaawa 8 ez'olweggulo tuba ne main service eyo nga ya Luganda lwokka, ate okuva ku ssaawa 11 paka ssaawa 1 ez'akawungeezi tuba ne deliverance service eyo nga yakusabirwa n'okusibwako emikono. Mukama akweweredde okukusesenkana bw'onojja n'okuŋŋaanirako omunaffe mu Christianity Focus Center Emmengo Kisenyi. City Lunch Fellowship Nakasero, abantu bawona bafuna emirimu, abatalina ssuubi bafuna essuubi, abantu balokoka. Weeyune City Lunch Fellowship Nakasero okuva ku lunaku lwa wiiki okutuusa ku lw'omukaaga. Ababuulizi nga bakulembeddwamu Bishop David Kiganda n'abakazi n'abasajja ba Katonda bangi ab'okubuulira ekigambo ku ssaawa 6 gwennyini ogw'emisana paka essaawa 8. Akuwa omukisa ng'ojja mu City Lunch Fellowship Nakasero. Weebale kulaba program Amaanyi g'Ekkanisa ne Bishop David Kiganda okuva mu Christianity Focus Center Mengo Kisenyi. Girindirire ku Saturday ne ku Lwokutaano wano ku UBC Woka.